Bw'abadde abakwasa ebintu bino ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo, omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Buddo, Ppookino Jude Muleke, asabye bannaddiini okusabira ennyo eggwanga olw'ebyo ebigenda maaso mu ggwanga kyokka nga biswaza. Ebweru eriyo emputtu, amaka gadobonkanye nnyo mmwe mwe mwava mu maka. Amaka makyankalamu, buli omu akola bimunyumira. Amasomero values ze twatambulirangako edda n'agaffe nno ag'Abakatoliki gaseeseetuse. Mu ngeri y'emu, Ppookino ategeezezza nti baasalawo buli mwaka okukyalira abantu bano emirundi ebiri okuli amazuukira ga Kristo n'amazaalibwa ga Kristo nga batunuulidde nnyo abasaserodooti bano kubanga baakola omulimu munene nga bakyalina embavu omuli n'okulyowa emyoyo. Abajjukira emirimu gy'abasaserodooti era bwe bakuŋŋaanyiza bino bye tuleese tubireetera abasaserodooti tubeebaze tubalaga obumu bwaffe n'okusiima olw'emirimu gye baakola. Era tulowooza nti kino twalibadde tukikola si mirundi ebiri gyokka gye tukikola nti Easter ng'etuuka oba Christmas, naye kyetaaga okukolebwa buli kadde ate nno kyetaaga n'okukolebwa mu bigo ebirala byonna. Reverend Father Posegawa akulira ekifo kino ekya St. Joseph Priest Rest House agamba nti kino ekikoleddwa mpagi ya kwagala ate nga kikwatagana bulungi n'obudde obubaddewo bw'ekisiibo. Bw'atyo neebaza Ppookino ne baabadde nabo. Kuba tulina empagi 3 ze tuggumiza okwegayirira, okwebonereza ate n'ebikolwa ebirungi. Kaakati kino kye bakoze kiri mu mpagi eyo ey'ebikolwa ebirungi. Baabamu ku bakungu ku lukiiko lw'essaza Buddu okuli Dr. Nabadda Madrin Sigenda Zimbe ne Ssaalongo Kawooya Jude bannyonnyodde nti kino bakikoze okwebaza abasaserodooti bano olw'emirimu egy'ettendo gye baakola. Bibala omuli ennaanansi, wootameroni n'ebyokunywa ebirala bafaala basobola okunywako nga bawumuddeko. Tukikola okwongera okubazzaamu amaanyi, okubazzaamu essuubi, okubalaga nti tukyabaagala. Kubanga bwe bali wano bali mu kifo ekirungi ate batusabira. Kale naffe tubeerewo nnyo nga bwe batusabira naffe tubawe ebirungi. Stella Nandawula Sendagiri ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze.